Ku balaza ya wiki eno amasomero gaguddwawo oluvanyuma lw'emyaka kumpi ebiri nga gali ku muggalo. Gavumenti esira yasiinze kuleteeka kutangira okusasanya kwa kirwadde kya COVID-19 nga bagoberera ebiragiro ebyassibwawo minisitule y'ebyobulamu. Eri abazadde ebyokwerinda by'abaana nakyo kikulu era ku masomero getuuseeko abagakulira batuwulidde bwe babikutte. Na sanitizers, engalo zinaabibwa, sabuni waali. Tuina temperature guns. Padirisa gafakte gali mu byuma. You know, abana kiba kyangu nnyo kyoku abano kuita ne tuita madisa ne kwa tuina exit nyingi nyo. John Paul Byaruhanga akulira ebyensoma ku Bethany High School enalia agamba nti kisooka kwe kutangira abantu abakyamu okutuuka mu ssomero. Tuteekawo security ba askari abakuuma essomero, ab'emmundu n'abatali bamundu. Nibatu nibetolola buli awali akanyomero wetusubira nti omuzigu yali isewe ayogedde ne kungeri ebisolo byabayizi gye birina okutekebwa tekebwamu. Mu dormitory ziri well spaced, tebuli kumukumu ate obutanda obusinga buli bubiri bubiri. Kujana ni ekabalagala amanyi bagateka ku kamera ezira buli kasonda kesomero era omutandisi wago Mike Chironde anyonyodde ekyawa kuyisa kino. Yaddenga bakoseddwa mu byenfuna, Kironda agamba nti nga bannannyini masomero balina okwefiiriza okutaasa bizinensi zaabwe. Twatunuulira nti amasomero gano mirimu gyaffe, nnimiro yaffe, nga gubooke n'ogenda n'olima mu nnimiro ya mwogo we yaki. Kitukakatako okulaba nti osala amagezi agasoboka, okulaba nti essomero liri mu mikono, liri mu mbeera entuufu. Ate ne bannaffe abamu ng'ebintu bizibu nnyo naye ng'olinayo akaproperty ko ebweru eyo wagula yakapolitiko katundi ojonyweza omulimu kubanga omulimu guno gusovaamu poloti obulala 10. Embeera eno yerine ku masomero ga gavumenti era Jen Kyakuwa akulira Kitante Primary School atubulidde engeri gye beeteeseteeseemu. Tulina abaana 13, 15, 8 tulina abasomesa staff nene nnyo eri mu 10 naye ng'essomero tuso tubeera ne meeting, parents meetings every now and then. World Ahead SS Matuga n'ettendekero ly'ebyemikono erya Lady Valeria nga nalyo liri Matuga abagakulira batubulidde bwe baze bakwata ebyokwerinda ebyabayizi baabwe. Abayizi tubawa space emala ne bwe kyali nga COVID tannabaawo era abayizi abaffe baali tebalina mugoteko kubanga tuli wagazi nnyo. Tukkiriza kigambo kye bayita kando kuyingira mu ssomero. Tulina standby generator, awata generator wetatuuka tulina solar panels. So sole esobola okwasaawo bulungi nnyo metuba nga tusawo yonna twerinda. Anthony Matega omukugumbya insua mu kampuni ya Swiko ayogedde ku kika kya insua ab'amasomero gye beetaaga. Ekikwatagana n'omuliro gwennyini, ekikwatagana n'embuyaga nejja netikkula ebizimbe n'ebibambulako amabaati oba ekimu nekwatagana ne laddu, ebyo si mawulire, laddu siba tugiwulira. Tuyina ndekyo tuyita malicious damage. Abaana ne bakeera ku makya ne baasayasa endabirwamu z'ebizimbe. Matega alambuludde ne ku bintu eby'enjawulo eby'amasomero ebisobola okusibwa ku yinsuwa eno. Bajja ne suitcase, bajja n'emifaliso, bajja n'ebikozesebwa byonna byonna era bulijjo tubadde tukiwulira nti ekisulo ky'abayizi bwe kyakutta omuliro byonna byonna byabengeye bulangiti biki biki byonna n'ebitabo. Ekyokusatu kye tuyita furniture and fittings, ebitanda, desks, ebyo byonna byonna, computers zisomero. Wabula nga tebannakuwa yinsuwa eno, Matega ategeeza nti waliwo we basooka okwetegereza ku bizimbe by'essomero. Ebimu nabyattaka naye nga bimaze kumpi emyaka 6-7 yeyali enzimba mu budde obwo. Awo byonna byonna tubitunuulira, baabisereka naki? Kati abakulira amasomero gano baagala abayinsuwa okubatuukirira bababuulire ku migaso gy'okuteeka amasomero gaabwe ku nkola za yinsuwa. Tiganakola kimala kutegeeza bantu bukulu na birungi biri mu insurance. Kati omuntu of course oyinza okusasula insurance normally emyaka 5 tofuna nga kizibu. Kati ababa banga bayinza okujja ne banyonyola kino kikola bw'oti okusobola okuba nga ojja kubeera compensated. Nze Julius Kafuluma, Bukedde TV.